butamanya jajja n'obutakuma byoto bitumala mu munsi muno. Ensonga enkulu ng'eyogitunuulironaanya ng'olemererwa tolaba. Bangi nnyo olufuna ssente n'obugagga bw'ensi eno ng'alowooza ensangi maze. Balala olugula emmotoka ebyobuwangwa n'asuula n'okuvuma n'avuma nti sire neweerabira nnabigaaga akuwadde ebirungi okutuuka ku sseeryo. Wali bubi muganda wange ng'okunkumuka nevujjukira. Mazima yali mukaaka eyatereza embeera n'akusangula ettoomi. Mukulungamya okulungi n'akuteekateeka jjajjange n'akufuula omuzito. Oddangayoko gyali omwebaze mukaaka nnabigaaga. Omutindo gw'ositudde obugagga n'ekitiibwa ge maanyi ga mukaaka nnabigaaga. Zeera mwebaza okunsitula n'anfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki. Nsaanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobola okwanguwa. Nsaanye okujjukira emisanvu gyampaguzanga nkowodde erinnya ly'omulungi. Nsaanye okujjukira abalabe bange baafuutuuka yabanyiganyiga. Nsaanye okujjukira okunsitula n'anfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki. Nsaanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobola okwanguwa. Nsaanye okujjukira emisanvu gyampaguzanga nkowodde erinnya ly'omulungi. Nsaanye okujjukira abalabe bange baafuutuuka yabanyiganyiga. Abantu abakuma ebyoto bajjagganyulwa nnyo we balituukira eryalamula. Kubanga ogwo gwe muwasa omuntu mwayita okwogera ne Katonda we mu bujjuvu. Ne bajjajja ab'abaasirika mu byoto mw'oyita era okubakoola. Okuggusa ebigambo byo ensonga n'ebiringa ebyo kkakkanya mavingo osensaamu. Zeera omuntu avvoola ebyoto mmusaasira ekiseera gye kiri eky'okubonaabona. Agamalala g'otwala mu muli ffe tetukyakiwuka ebyoto twabisembeza. Bituwadde n'emirembe obunywevu n'obuyinza ne bajjajjaffe obutatwerabira. Katonda n'atufuula abantu abategeerekeka mu nsi ate nga tulina omugaso. Mukaaka n'atuyonja emitima n'otuzitwa otuyonja otulimu omukisa. Mukaaka n'otuzitwa otuyonja otuweweera. Zeera mwebaza okunsitula n'anfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki. Nsaanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobola okwanguwa. Nsaanye okujjukira emisanvu gyampaguzanga nkowodde erinnya ly'omulungi. Nsaanye okujjukira abalabe bange baafuutuuka yabanyiganyiga. Nsaanye okujjukira okunsitula n'anfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki. Nsaanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobola okwanguwa. Nsaanye okujjukira emisanvu gyampaguzanga nkowodde erinnya ly'omulungi. Nsaanye okujjukira abalabe bange baafuutuuka yabanyiganyiga. Baganda bange nammwe bannyinaze muddangayo gye mwajja omukisa. Temwerabiranga empeera ey'obutatuukiriza n'ojja obunzikira ku nkoligo. Akiika embuga abaatusooka baalugera dda kubamanya ensonga jjajjawo mwagale. Soosowaza erinnya ly'omusembeze naye akuyambe. Komya okulowooza nti ye sitaani anti abalya mmere mumanyi okuvuluga. Bemuyita sitaani be ba red blood cells mu nnyama y'omuntu. Emisamwa n'amayembe ng'eyita white blood cells. Ye nnabigaaga mu kulwanyisa ebirwadde ebizeete n'ebifiini. Babeera ba bodeete beekuluntaza. Osinza baamawanga nze nkuyita musiru omutooletoole atalowooza. Obangalaza mutwe abalongo abalungi wasuleeyo
bakusibe nkalu lubale mwebaza okunsitula na nfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki sanya okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobola okwanguwa sanya okujjukira emisanvu gyampakuzanga nkoodde erinnya ly'omulungi sanya okujjukira abalabe bange baafootuuka yabanyiganyiga seera mwebaza okunsitula na nfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki sanya okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobola okwanguwa sanya okujjukira emisanvu gyampakuzanga nkoodde erinnya ly'omulungi sanya okujjukira abalabe bange baafootuuka yabanyiganyiga sanya okujjukira ensonga y'obuwangu eno njagala nnyo bannange nga nnungi buli lw'omanya obuwangwa bunooyambibwa obeeramu awufunye eri abalala wabeerawo obukuumi obeera n'omusingi nga munywevu ku buli nsonga yo kwesembeza ennono mu mutima eggumire ojja olaba ebirungi we bikweyuna obeere n'ekisaateera omugabi ng'oyambako omanyi n'oyo gw'otomanyi lubaale w'ekika kyo ng'omuddaabiriza kuba ababikoze obalaba abevuga bazimbye zigolofa akedi ne zibbiiki zo ssente baazigonza bali bulungi basula bulungi balya bulungi bambala bulungi bakitiibwa naye ggwe mwana wattu labayo w'eryankuta pulaani zakubula n'obonaabona n'oyazirana laba otoba n'ensukkira omusenze n'obonaabona n'oyazirana laba otoba n'ensukkira omusenze obutamanya jjajja n'obutakuma byoto byebyo ebitufudde bankuseere kyenva mwebaza okunsitula na nfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki nsaanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobola okwanguwa nsaanye okujjukira emisanvu gyampakuzanga nkoodde erinnya ly'omulungi nsaanye okujjukira abalabe bange baafootuuka yabanyiganyiga nzeera mwebaza okunsitula na nfuula omuntu w'ekitiibwa ndi muwaaki nsaanye okujjukira olugendo gye tuvudde nga yankulembera nsobola okwanguwa nsaanye okujjukira emisanvu gyampakuzanga nkoodde erinnya ly'omulungi nsaanye okujjukira abalabe bange baafootuuka yabanyiganyiga nsaanye okujjukira